Nze waso Emmanuel mwebale kutugoberera kantandikira wano nyinyi nyinyi ku mu parliament kutugenda okuva Rebecca Kadaga avudeyo simu mativu na babaka honorable speaker wa Uganda simu mativu ngoga yegaddwa mu babaka babaka banne siba mativu ne minister of health ni government awamu olokuba mbu yakutte contract na air masks nejiwa company ya Nike. Contract zine za air mask na ulide ko mademo company genja longa nyaza textile. Mwabade mu infrared designers mulimu graphic systems zibonando za bakoze combination yemu kusokuba nga bafurumya masks zino. Jukira esaba zino abaka bebuza lockdown yachi, lwachi masks zile so zibo. Abako bade baagala mu government ekwate ekiriza abantu buli omu akufune mask iyi obaso jeguli. Akule mask iyi kwamba watu baina mukasenda so kwegulira mask abamu. Then government bene besanze ngati baina bebe gabira na yembu abantu bapate bali mekubera waka weekend la namba ngejiba sibye oba week 2 ngejiba sibye ze mask sezo. Baba abaka baga amanti ya government yandi badere ka baso kwa ne bazekulira ne bekolere byawe. Mbwera government singa wadda abantu mukisa. Beno nyeze mask. Singa nsiyo nenda mask sawa zino okusiza kwa baka. Era nategeddeko nakulwa lero parliament egenda kuyagise minister of health that is Dr. Ruth Acheng na abalala abatambuliramu bagende banyonyole lwachi bakute contract yone okola mask ze gwanga ne bazikuwasa company yem abaka bageza kuganti baluuza olaba ne mere ganyo kugabwa obulungi miezi ebite bunanga bagamba nedda bandi bade bawa company zindala nazo ne zikola masks ne zigabwa omulundi gumu. Wabula okusinza kunakuli gula baba naba Nightingale ne kanda nezo company zenjogedde ko bakulu zabadenga mukaga zasobola okumeetinga ne government okusobola kulaba nti engeri gye bagenda okufulumya masks zino era genategedde ko nti bagenda kuwaayo samples zaabwe zimu kuze bakoze tusubira zira bakolero bo bagamba nti ready okufulumya masks ezo era okusaba kukye bayogedde baagaye bagenda kuwa okola masks wakati w'emitwalo 8 n'akakadde buli lunaku 800 to 1 million masks era bategeeza nti mwiki 2 baja kwa capable of giving out all those masks bana yuganda baje kwa basodo kwanga bazifuna katusabe tulabe weeks period bazina zina kugera kwanga musodo kwanga mugaba masks zino I think we were serious enyo ngati abita dembya ufuzi tepata demo kukuloba na kujajata I think weeks period tuso kwanga fena tuina mask kubanga what does it take kuziga bwabanga musaja so kufulumia mask milioni yemu kuti tunako then I don't muna ku 10 nyaba ina masks meka abasobola kuba ko chakoze alisiko tugenda kumala ko weeks 2 nga wachi the number of people abasobola kufuna masks zino so baba ati serious baso zifulumya then maji agenda bewoze ko lero nga mga kadaga bo yabaise na baga simativu banyonyore lwachi te bawadde company ndala na yefulumye lwachi bawadde company hande Uganda lwamu abawe bibuzo muganda bange so awu tuli kale nze waso Manuel mobale nyoko nga mtukubirira.